Mirembe Maria jude neema omuka marina webo makisamba kazi bonna ne Yesu manda wanda ye na yabo bomukisa mali omutokevu sajabi oyagala kufa ngenda kwetta gano mafuta hmm? Ga petroli hmm. Kubanga bine bisanja byo bijja kulwao kwata mafuta gano geyire owulide we kumeka kabiriti owulide we yoche bulungi osobola kusana wo bulungi buyo sagala kumala bisera byange nako yango kwetanya chinyambi chinyambi eko chinyambi atenyo kwa sajabi holi mulalu kati singoni abade petroli singoni mufu njagala chichenyo gwe kanete ngo filati nzire yo mchala bakumba gambenji chamu binako mchala bakumba gambenji chichache kutusa kuchino gwe nga nkule kantia wano nga lwachi tondekao kati kuchalo ngenda kudaya abantu bagambenji obagamba utya mbere toli namo kazi ngabase wali gobera kukutana ye mimwanyi bagambenji oyina woyi atya uri mukasi patogera ku bintu bya mwana tifusubira biogerera waka Bwe mubanga dala bya mwogera nga bikwatagana ku mwana. Lwaki temujja waka? Nemmanya timu. Nempulira bya mwogera nga tebiri mu bubi. Kintu kyonna. Tane mukukuta bannanga sajja. Buli omwe kyalo kyonna kibamanyi. Nekweka kutya kunyiza gwe. Olimba. Nekukola kubanga kwagala. Nawe jukira buli omwe bakoga bamayinja. Buli omwe bakogiba misinde zibandura lo zibera ndulu. Kyenva mu nekweka naye gatugera ku bya mwana. Nenga namuguba nga afunye gwe. Yogera amazima nakayiza. Ye yanobo banze namuguba. Nzene mugoba neno mudira no mudira de mudingana ate mukuku sajabi mukuta ne mama bogera ne mpulinga no bwongo bunesera mukukuta ne mpulinga no mwana gwagala kunjabika bya mwana nenga gugonjagala nakaiza sobola kubera ngo toliwo nakaiza nakaiza ngenda kwetta ndaira nja kwetta nja bajja kuita ngo mulambo gwange guru wakati mu nyumba nga netuze Nga chachi kwetu za. Iye gwe. Nga luachi wetu gango liyo mkazi jali. Chachi singuwa kunuma. Simu agala. Kanete mve kumusi. Nga luachi weta. Gwe. Nga luachi onde kawo. Mbuchichi. Nga luachi onde kawo. Mbonja gala nyosa jabi. Luachi siku agala. Luachi watuwe na mchalo kukuta na mlala. Msaja suro kuna na wakazi kumi. Eee. Na suro kuagala ogu. Eee. Nono na mkazi asuro kubela na wakazi angaba satu. Ateno woyu unyi. Ngabo naba agala. Nze njagala gwe. Wanna enjala efuuse enjala. Ne mazima omusajja andiddeko emmere yange gye neegulidde ne ssente zange. Awo atali n'okundekera ebyo yadde akafika ennyama bwe kati. Ate teri kiruma kugula mmere yo oli n'agikulyawo. Ofundangako nno n'emmere tugeze nga bagibawadde bubi. N'agirya ati kale kale nene bwekwatira obusente bwo. N'ogula emmere olina agikulyako mazima ddala obwedda enjoka ziwuluguma ziwuluguma mu lubuto nga ninga naye ate eddiini eno eddiini nzibu kuba singa abadde muntu mulala oyo mbadde muggunda naye omuso kati ate siyinza kugula mmere endala kuba naye omba naakagituusa ng'ate atuuse era naye agirye kati eŋŋenda okukola Nenda kuva wano ngendeyo wala negulira akamere kange nkaliira eyo n'alaba gy'anansanga ate naye agindyeko naye ate kirabika ate bwe nzira mu kyalo nze ngenda okuba nga neetawaanya wamma kuba kati ono agenze kye nsuubira tagenda kuddoya wedde oyo bamusse si ku mmundu eri gye tulabye oyo bamusse ate bwe ntindiga eggendo ate nzire mu kyalo mba neetawaanya kuba atenze muntu omu nze agenda okudda ku kibuga nga nnoonya abaguzi b'ettaka kuba mu kyalo tewali n'omu ate nakati ate bwe ntambula bwe nti mu kibuga siina gwe mmanyimu kyoba naatuukira ku ono ne mmugamba babuluuka b'amataka si bamanyi neno simulabayo obawuliddeba kati olwekanda ze mbala zeba naye musomesa Omanyiko wekiruma okulyako emmere nga oliita kuwaddeeko yadde. Naye yungawo ku nyama. Olwala okujja ne weesokoola, ne weesokoola n'owangaaki. Aye ne wadde ng'ombe, wakuvanga ekalu wasandiisa wadde. Singa nno obadde ogiridde ku ssente zo naye emmere gye neegulidde ku ssente zange. Omusajja gw'omugobi na munda. Gw'osokoola omusajja naye akooye. Akutewa. Enjala ebadde emuluma. Omanyi enjala bweruma ng'olyakuliraawo emmere.
Mazima dalana takuwako, umayenja alabu eruma. Teri musomo mwangu, buli musomo guba muzivu. Kati ya musomo gumuise mugu, muize, temuchada muku veda bakodo, temuchada muku isanga basaliba sanja baganda. Omusajjo Omuganda takukutana mmere. Omusajjo Omuganda takodowa, talabiriza, akwekereze. Kati ekyo mukiyize nti si kirungi. Kati gwe toli musajja Muganda. Ezegede, ani ati nze mbadde mulimu gwa kusomesa. Ezegede. Sinsukula banyo kali nya eradde nya Mpuli denga bagamba nti gwe mama bogerero nonya bogere yenze ati gwe gwani bogere no tali wali genze nga bukyali kubanda abo budde bugenze ato yinzo kubanga toyina wakusula gwe bula banonya wensula amuwala badde njagala kundagirira bogere Francis gyali simanja akale kyo bakikulemye njagala ondagirire ewa mulangira kyabaguye wa Semanyiyo. Nga lwaki tumanyiyo? Kati banayi nga kulwaki manyayo? Naye bannangu ombuuza kibuzo nange nkubuuza kibuuzo. Uyo nno bye kambuuza. Naki kiki kyendiko? Oli yange nti essomero lyonna baali wadde enguzi. Ono tamanyiyo. Bw'ogenda kuno nti ate simanyiyo. Kaakati muwala nkubuulire nange nnasomako. Waffe twasomereyo wala buwooya. Naye abaana be twasomanga nabo nga teeka kiragiro olina okumanya tigundi abeera wano awe mukweka kaffene kammwe tigundi abeera wano ebikajjo byammwe mba mbibbye tereka wewa abagundi we wali ti awa wano wetubba obutugunda bwaffe tubutereka wa asese nfuusa kyakusekererwa gwe naawe neegendeza njagala ŋŋende wamulangira kyaba buli muntu amanye nti nze maama wa Boogere amuzaayira ddala oli gwe mulaba si ye maama wa Boogere owulidde kakati gwe nvira nja kukuba owulidde oba si kyekyo nja kukola ekizibu ku ssomero lino kati ye ssaawa papa buzibu ki wuno maama Boogere alidde obuwuka mundiisa obuwuka manyira lekyo genda banno amazima genyiriro lyokonswaza n'olyokonswaza wakati mu lujjudde n'ogamba nti sinze maama wa Boogere sajja binoolayira n'okulayira n'onswaliza ddala bote n'ogamba nti sizaala nti sizaala sajja binookiddamu n'okiddamu busungu sijja kukiddamu tojja kuddamu kiwulira niyo musajja gw'oyagala okwesibako musajja alina abantu be musajja alina mukazi we alina bakazi gw'otalina leka ngumira omugagga owabakazi okusinga ogumira omwavu owabakazi naffe tujja kukola tunaakola ddi bannange bukyanga tukola tunalaba tumenyeka migongo beera mugumu babiyimba ensinzibu owabadde obonywerera tuula tugume ensinzibu nnyo nze sajja byogenda okunziya nongo amaze okunkakasa nti togenda kunziza mu bino byakubeera nga buli kaseera ombola sajja byombola sajja bye baleeta ebintu ebirabo byabaana baleeta ebirabo amazima ganyini n'ogamba nti ate gwe tukuyita tutya owulidde oli maama w'abaana maama w'omwana yasooka okuboola munne gwe wamboola ani yasooka okuboola munne ku wotameroni ani yaboola munne ku mmere ini mundi yaku wotameroni sajja bi wotameroni yakuluma Nzinga gano gabadde mafuta badde oyidde. Kyembadde njagala. Kati nga naye kiki ennyo. Kyembadde nze kati ndyoke nzire ku bwannamwandu. Bampite namwandu. Ntengenda bwe nkuleka wano nakayizo yotegeke mubange teridde ne bajja kuyitanga netugidde mu nyumba. Nja kwetuga kyo ndayira. Omulaba nno. Nja kwetuga nakayizo. Kati aha kati yogala no ky'omwana kati okoze otosaze wochi. Tudde yeka nakayizo. Mukwano jono mbulirira nja kubulira byanabena bigwe byonna tugende eka tutese tetugenda kudambu yakaya na tewali gwe mukazi gwe njagala tugende eka nogulira nga gonna guvuya alika tolagawa ate weka nda golagawa wamangeza kuchima bintu byange njokenda bago muguno gunsiruwalira Sika tulikuchi. Nanti kati osanze ndi wano ne mulugunyamu nkuba kubanya ebirowoozo kuba mbadde ngambo ba wenji gy'omuguzi wa kati kubanga block oyo. Ngambo ba kuno oyina gw'omanyiiko kale gw'oyinza okundagiriro kubanga gw'ova Lubaga. Lubaga kibuga. Abo bloka b'amataka? Bangi nnyo. Mwe bali muno bangi. Nze ndi we Lubaga mbamanyi. Oyina gw'omanyiiko. Bayitirivu balinga butiko.
gwetambula butambuzi bwosanga muti omunene kuteko kubaka kapande ka babutira nyo bukuba ku miti eminene bwosanga stage ya boda babuze buza nabo watira kuba wakapande bwosanga katawundi bateka wo bupande bwabo kapande kubaka namba yesimu gujo jako nokola ki nokola bangu bakufuna abo banji oyinakataka ko tunda Sina kentunda kale mbadde nyina kenjagalo gula kugalo gula ngakako kange arogula hako manya kenjagalo kutunda nyina ne chapa change aho mwe bali muno banjira bo simbula wa tosobola kusuka chalu chimu atunafuna basuka mbata kichoga mwe bali muno mwe bali Era se asi kiwani bado simbulirawo. Kyogamba kati ntandikira kubogambye ku miti eminene miti eminene. Naye era wali baddendozo ndagira kuba musomesa okimanyizi guno gwe mulundi ogusoso okujja mu kibuga. Gugenda ofuna stage ya boda. Babuze buza njagala wali bloka wa matakana amayumba. Ojja kufuna bulambala. Anti era nyeza nokubula kuba ekkubo lye manyeri lye tuvuddemo nga. Sina kyensobola kuyamba nani kulekende nayo mukuto ogundi bubi. Anjira mpumulamu wano. Wala kukuru wada. Ibyo binyeza, toda muna kuogira kumia mbele msumesa. Guwa kuzi. Ragged. Ragged na, uosanga katawuni wa uuliza. Nyambuke buwa ambusi. Uosanga katawuni kwa atasaidi ya na. Na yu yangu wako. Huya nato kusimbule ya. Wow. Na kukuru mnaonye ko. Guwa kukuli doga. Guwa mfunye. Ne Japani. Okumeona bo ninango mukuto kuguka kana tujja usinuna usinuna sikuleki ngende njya le numa namugereka katondo mukumi wange gwe bakawendese biri mugwe byone byange gwe usika wange berera muyambi wali bempere yange Muka mesu viyava nonya, nyamba kuweleze, otuse jovera. Nyabu, buzibuchi. Sebo tata, njagala kumanya, mutabani wange wogere fransi nsali luddawa. Nyabu, simanjali. Kalo uwecho chikulemi, sabakunda gire, ewa mulangira chaba guye wa. Na yo simanyiyo. Kakati osobola okumpitira ku mukulu w'essomero lino. Headmaster. Nyabu, this is a high institution of learning. Whereby tetubera na ba headmasters. Okay. Tetuina ba headmaster wano. Tetunetende ke uli awaguru. Tetuina ba headmaster. Tubera na ba principal. Tubera na ba directors. Tetuba na basomesa. Tubera na ba lecturers. N'olwe songeyo wano. Tende ke uli awaguru. Kakati tata, ologwani. Nzendi, principal. Aha. Nze twali somero lyo. Obedda gwe gwenjagala. Ndoza gwajjo okunyamba. Saba kundagirira omulangira kyabagu abeera wa. Ayina omuwala atawanya mutabani wange. Nyabu. Nsubira byensokedde ko kugira. Nkugambi ewo omulangira kyabagu simanyiyo. Nkugambi line somero lya abana bakulu. Tusomesa abana bakulu. Tetusobola kuddawo kumanya nti ono mwana abeera wano, ono abeera wano. Tebabaleeta buli singa bwa primary. Nti bakaleta bakateeka wano no manya nti ono itata wagundi aha dire somero ya abana bakulu abana betwala abana besa suya ne tuition we abantu mwana sobo kusaswa tuition nata koma u nata da tatisi tuda kubuliriza tatirwa chito wako myego ya ino kwe kubiriza kubanga bantu bakulu betwala fondo lo batusubisa na bembuto ochegera chivdanga kutegeza tine somero abana betwala no lwesonge yo nyabo byombuza sibitege Kakati tata, mbuza ekisembayo, onandagirire wamulangira kyabaggu oba nedda. Nyabu, nakugambye wamulangira kyabaggu simanyiyo. Hey, naye mwe muzannya na lyanda mmwe. Owe wali lutalo kululwana. Why? Nsi bwetyo bwetambula. Nsi bwetyo bwetyo. Obadde omaliridde okweyokya? Mbeera ngenda kwetta. Nebi nga akadomolo kasuddemu ekibiri. Nfe. Ekigezo okiyise kubanga tumaze oba otuwulidde nga twogera. Ebyaki? Ndituleete tukudingise budingise. Ah, ah.
tubireke owange alinayo omusajja omugagga gwagumise abatabatabudde ane musajja omugagga gwayagala musajja ali awo ayambadde esaati yakapere kapere yabeera atya obukuubokuubo ya bukuubokuubo omulimu obweru omulimu obuddugavu obwa bbulubbulu ayambadde empale ya kikuusikuusi musajja alina obulevu obweru wano n'akalevu akeeru mu mutwe ayambala galubindi ayina n'amalibu tambuza mukumbaliga katono bwati nembaliga tuzituseeko sata gikubye kikalu nze tebibanga byebiri mu bbaluwa gyaŋŋamba nze nagambye nti omukazi akwagala n'ebbaluwa yenna tabadde tagisomanga omukazi akwagala nze mbadde sikimanyi kale mbadde sikimanyi ne kasita mutegeeraganye ate nze nteekateeka mbaga ŋŋenda kuwasa Dr. Rejo ate nga era mbadde nyala embaga yange yebeesooka eya muwala wange naye kati eya muwala wange engeri gyegizeemu omukoosi ekyo simanyi kati kigenda kuddirira timugetewali mutawana mugende mu maaso neyamu eyo ngitadde ntegeka eyamu sigalanakutaa ate neyaffe obadde oyagala kugifuga egende erubaga ebyo muba mujagala mugireeta erubaga sajjabbi ngitadde siginako mutawana kati ologenze nono ngenze nono olwo omutabani omwana kati ye okoze otya oyo omutabani mulese omutabani mwana wange nze muzaala kalubeddi kalubeddi ajja kudda ne bwe wanaayita omwaka era eri ewaabwe ajja kudda ne bwe watadde nga mulamu balireeta omulambo ku bijja ne tuguziika ngeri yono omusajja wa DNA omwana adda otegedde ateeka okudda kakati naye omukyala kemuleka wano aba agenzi amaaso abantu gabeesomye atwale omukyala omwana ate naye katonda alimuleeta ayanguwe tugende obudde bugenda bano baluwa baninze gyebali eyo wano kafooki akasanyukirwamu akali okumpi wano kuline kubo akaliwo kafunda nnyo kagana nokukola weyita wako walugezigezi abogola bogola ati nno weweyita kabyogera kabyogera webali awo omuntu wanimukowoddeko nakayiza tupape munnange mukwano obudde budduka mmere nyingi naye obwandi tebanebakekowa bano nabo nyagadde okubalaga essomo ate mmere ndidde yamba nnya nyingi nempitao nyina okukoma ate ngalabirako oba kukimeeza tambula nga nekakenga akusimbye kabengo kakwekiriza tintebe zino ogalamirako naye kati guno omukutu mba nina kwebaka kyabugazi tewevuunika emmere ddanga balansi nomulinza akinkoledde awo ne bwe mudda nkya si kirungi kulya mmere nyingi ng'enjala ebadde ekuluma ate nebaga bino baabituyigirizanga lya mu budde lya katono ate bwemala liirako kyucumba kyucumba asale emmere n'emmere yino ngenze kuvaabira nkalu nengange atiise ekutiya mu lubuto essomo ndibalaze naye nange emmere empadde essomo ayayaya nate bwe nebaseeko kati mpulira kukalembereza munene owebase situka abagaga webanakulaba munene tebagenda kulya mmere wanene tebaja nakuddamu kutulawo muvubuka obuzibu bubwo emmere bwabadde ogipa mpereddeko kyucumba emmere taliko kyucumba mayiwa kunula mu lubuto emmere eri mu lubuto nenegulumbadde eringangaki tewambadde kyucumba kateluza netowolozako etya andeka naawe owa ekicumba byobyebiki kyabimanyi amalo gali ludda oli muntu wawaggwe otandikirawo okutunda emmere nga tomanyi kyucumba
chuchumba chiba chiba na ngachinga nga biringanya bali ya kibisi osala sala musanze saze nga bulya ogamba chukamba tewasoma gogwa tasoma chukamba bali jukira rumiki bali jukira Uganda muluganda amwita chuchumba ah ebe na binyomyango libwe situka bugabwe mukula yochi situka musaja ndeke mere maloku kakanako yesi seja kunzi jakola isi sataka to inachogenda kumba situka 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 futumewe obuzimu obuluda obwendo fuka makola oda oda ajikoze emere jiridi kati omfulumya ndagewa jangwa nene bweru jangwa bweru jangwa kakanize bweru abantu tebajja kuyingira sebo lochi mmarake mire sebo okuja kongo ofulumya wabo togenda kumfulumya wano tosobola kumfulumya mpozinga sinze Francis Xavier Bozibwa omusomeso mupyo wajisomese chebuwoya ya velu baga mtelevu ugeru kutendeze chalo chebuwoya bobo wakarabuza bebuwoya bakubuli wano webuwoya kale obo gani kangene kula teleba bouncer bali okiba kunyika anti viganyo kwechusa ogenda bi wandula wambaka tatatata ngo wandula bi wangu nemu vuka kwendo tatu wanja gade wangazi wanganyo wanchaye mchanisi mache nakuzuma lochite wanja gade nakuzichi nakulabiki dengachi no wa ne bifobije dokubira mbaka nyama anzo kuyiza baka nyama lebo lebo kunyigira wa emere ne soke fuluma ni wadagala mwana gazeita matu maso ma nimwa nindo na fulumya ngata echi mpeme pelo wa sina ne buzibwa buzibwa mputu yaji buzibwa waji mputu yaji buzibwa bakusitunye wano bakasuke bwe toswale swale hi nja kuswala buzibwa wanji furume bwe situka tambula gende bwe buzibwa va mu ntebe yo tambula gende bwe ru bakanyama te bakusanga wano kale kasituke nje I'm going to go to the house. Omwana omuwala afukamira ulidde kale beera bulungi bwotoloba ofukamidde baba beera bulungi ngenze manyi mujja kunsubwa nnyo naye temufaayo ndidda nembalaba nammwe musobola okujja eri ewange ne mundabako kale banno bandabire bonna naye waliwo gosangala ondabi tondabire akasawo ako tokandabire kamusawo ako tokandabire kale beera bulungi mukama abakuume asikano kaleka akali wate kande ojja kukugosako okwekolako mumpade byokwekolako munzise kati awo buwoya yo yakunkubira nduulu kati yo ajja kuwunya evvumbe baba muwala nkubuulire soko kakwata kola nga bwe nagambye webale baba muwala webale nnyo kyemunkoze kino buwoya yakungwako kale weraba weraba mare mugendera wamu nandibadde mbawa transport naye ensonga muzimanyi mwakyankalanyemu kale
tika tika tika. Bana, injali ringe injala. Muntu alabi. Najinjejeje. Msomesa katikali deuli yewa saliri. Bana isimanyi na kumanya. Halisa jabi isimanyi. Oyeba musibu sikati. Zati ina ya dechukumi. Zati ina sindizigina kuwa vigangu. Kabandyo zisesuwani isimanyi na kumanya. Najinjejeje. Kranzi huyo na yemu sajia kati. Yifu denti anonya Japani. Yatu gambi ya vigere mimuru. Tasomola kutambu. Yuneka talika anonya wali Amerika. Yifu de kubanti anonya Japani. Ni hali imba kuli imbi. Asala magezi kufuna wali ya wibatamula vili kumujia kumwe. Mtu agenda kulati. Simanyi wanani. Sajia bili ya fudenti. Simanyi. Ya namanya. Katika ranze nefula jeye fula kubino bienda vyo wano. Agina kutuka mchialo yu nefuli le kubie chibanji. Ichapa bachi tuwa fena. Zeya wandika. Jamuga karanzi angambia sebo. Sente zamba monsa uyu. Zari zizo. Ungena muta adikati. Chimani karanzi agenda kunefuli. Neta adja kusoboka. Tichijia kusoboka. Nja kulemela kuna. Sina ya dezebi langu. Nenda kulati. Tuanwe tu atose. Eruaji. Yuko mkuu kula kuko. Ni nini ngangolechi? Ebintu bampa debiaji. Uloza bintu bapi mpa de kula. Tu keka. Atina tu kolonga wana wempise mba denti yolonga ndi intia. Chichi. Rachi tu yaga la ne kule kuko. Sibu yaga la kula. Esa jabi. Ona ngole de futu ampa kadi. Wana wewe. Haziti pio kutamba na. Eba sibu. Mvidi zani zoya gala zigende kemfufu. Mvidi zani zoya gala zigende kemfufu. Mtu kwa natambula ni mkazu wenga bulu mtu wakamba. Labo uviri la mchala sajabi. Gwomanyomu mchala sibaka tambala wanyirida. Ogena kupo tambula ni mchala wenga bantu wakamba. Unatu kenda nukuchuka lanji. Kuchuka lanji inti ati. Mbati kakatu kwa kesi ga lanji nukwe nukwe. Sajabi bwo yogera boto linga ganti nkuswaza kugama nkuswaza. Ah. Ani ndebwe mankuswaza nsobola kudda yogwe nasoka nogera mchalo nange najjolula. Ah, we mete. Uli omwana yabinsomesezza. Kale lwakuba bambi ateka ko butono. Alabi katana yiga bulungi. Ateka ko butono. Kagango ina kwategereza nyu. Abukekereza. Abukekereza. Ababukekereza ndoza. Abo bubira. Abo bubira obuntu bwababu agala nnyo obuntu bwe ngatagala bugweo. Ate nno lwakubanga waliwo kebateeka wano kalanji kebateeka kuno. Kale lwakubanga ketaga nnyo ngo ino omukolo. Bobera n'omukolo kale kanyumirako nnyo. Nera na kuno tuli ku mukolo. Mukolo ki? Ogwo kuddeeka. Sajja. Omukolo ogwo kuddeeka. Ngwo kuddeeka. Owai. Kano kwa wadeo kamanyo. Kacha. Mfude. Nyende wajikubia mwechi tuli. Sajabi. Biyota manyi ikeni na kuzino vila vika vindi. Kipita nga mantika kamunye nyabu mwenye nyakari yao. Ntika umu zao. Kaita mwili munda. Mfude. Ochala babindi. Zizi nozika wenjugela zida shika atano mwenda. Nobu tikitiki. Atano mbutano. Atano mukaga. Atano musambu, atano munana, atano mwenda, mkaga. Chisa wa jitwa bawa David. Kachoga kwa kwani. Tutambuli tukeni. Nekanao. Hii. Alika tukulichi. Ni ya tela. Msumi sato. Tuwa ni genze wetu. Tuna kutambula kufawa. Kakanya hivu kena kulinda kutulinde abafu. Abafu. Atika tiruri dobuze uze. Msumi sato gara tukene mchari. Ila nzige mugendo tawa. Azitu tia. Ntimua gara tukende. Tugene mchiharo. Atira mungkumiyeo. Tuzebi lango kuredi. Tuandichi kuredi dalo mnundi kumuwa no. Nituchikuwa la kuredi.
Mtuwa tukena mtuita wakili kuredio ni tuchile kawo. Chirango chikole. Hii. Chiwandiki. Umanyo kuandika. Nina kusaa kongu wandike wa sajali. Hii. Chirango chiwandiki. Kwa. Ayuna peni. Hii. Peni. Fawai. Ivo tuwera na vyo. Wandika na ipa panze mkoye njagala kutambula kufana. Mpapula balu wandika kuwebati. Enera ini. Hii, era ini ebera kumkono kwa dio, ebera kumkono kwa kono, wandi koda kwa dio. Chinga denko zebwe. Kugambie, era ini miufu, ebera kumkono bulijo tandikire chigambo, munga somera wa mwe. Tandika. Tutandika ichirango. Ichirango. Ichirango, chwandika mnyuku tanga nene. Nze. Zonaziwa nene. Josephu. Nanga. Uwa. Ate kuhubika. Anida sebo. Sigo ino kubika. Mbade njagala kano ketugenda. Mbwetu tuke wali omusomesa. Akantu wangu ketegirizi. Kalunji. Kalunji baba. Omwana mpade mluchakwe kwa loko chiri omonze simanyi na kumanyi. Aba omuchalo boba wede. Mbwetu tuke wali omusomesa. Pa! Atugati. Nakaiza. Tompita nakaiza. Sagala vya kumpi. Kale mchia. Mkoyo kumanyira. Njagala batugatte awo ndio kenda ba mtana damo kumanyira ngakwesibako umusomesa si yagatta faza yali nutugatta faza yagatta ee katikale bwe tutukawo tukole ndagano ee mumasoge nzikiriza okiriza akisajabbe nokukole ndagano enge gamba ki chonacho yagala kiberemu nzikiriza Tukwale ndagano nge gamba, nchogenda kumkube mbaga. Ndikiriza. Saja binyagala mkube mpeta, mpone binebio kumanyira. Ohulide, binebio kukutamu, binebio bionjoga jogebio, mbiwone. Kakati edamu ndagano yoyemu, njagala muberemu, ekube elide wa salongo, oja kubato chari jukira. Teri kudamu kulisala genda yu. Ndibu mbanjagala kulaba kusalongo. Asalongo mulinde bwe tunatumweta aganzu bwo nobanga mwagala mulabo ngambanga ngangena mukuyitiranga jawaka Hane bwo banga chikuyikoze bubi nyinzo kuyita musalongo ensonga lwachi nkuganya okudda mu kampu nzikiriza Ngabwo nkozeke fujjo Ngabwo nkozeke fujjo nonne sibire sanja Nonkola ka fujjo mbogenda kweyocha Ngenda kulage fujjo chichi Okuddamu okusanga mu mimwanyi endagaano njagala ebenga ekirambika bulungi nti awo ojja kubonga bye ew'omulangira ojja kubonga byeyo mu bulungi ng'okyekanze kwega bade tosuubira kulekekera nzikiriza kati bwe kunabanga ku kunoga mwanyi babiri ng'oŋŋambanga tugenda aba nzikiriza Owe bango bota muwe mukira tewebika. Kubanga sajja binku manyi bulunja atakati nkusomye nnyo. Kiriza. Ayangali joyo kiriza mu buli kyenjogera mpuliranga gwankeneka. Gwani abika. Linda ko gwani akuma. Oyino gwandika kirango nga kitandika ntinze Francis Xavier Buziwa omusomesa byo isomesa chebu woye ya beru baga butelevu mbikane na kunyinji. Soko wandike. Sumisani ya kumanyi mchalo. Wandike. Ugae temamanyi chalo. Temamanyi ni mtu. Temamanyi chalo. Nze diwa shitibo kusinga. Nze Francis Xavier Boziwa. Mbe wafu. Chila mshirike mabano. Aya. Azukite. Banavye. Aya. Amurese. Kulika. Amurese. Kulika. Sejabi kuliko lutalo. Kulika yu. Sejabi kuliko mbua. Aya. Sejabi lutalo luangu. Lutalo luangu. Luangu di. Ya zukira mubafu ngaba wangu tabala bebe ya bamuma gombe no wangu ze nabera mu na mwemire mbe jona yebare komao tugende mchalo tugende tambulirewo tugende mchalo sokore nyambisa kapapula Nyambisa ku lupapulo lone kalamu. Nga chituva wana. Tugende bale sagala tugende mchalo tugende mchalo. Omusaje bechi tuzaona nuna mukazi uyu. Mukazi wani. Manya mukazi uwo. Nyambisa ko mpo lupapulo. Ana. Nyambisa ko lupapulo. Olwani. Lubaze. Olwani. Nze. Byaji. Lubaze. Byaji. Nze manya cho bikoze. Muwe. Muwe lupapulo. Techisoboka. Muwe kati yo mugole wano.
Ochimani nawe kugulunti bwe manso bwe manja galoddu kujja konja ddu kujja ko chifuba. Mkwata. Ah, omusomesa nsaba kukubera woko. Wendi. Kakati omanyi nina endagano jenjagala okukula wakati wange n'omwami Sajjabbi. Njegereza. Omuntu omwaleke kuba kutuka maaso eyo kwekyusa. Omanyi ekyusa kyusa nnyo. Kati nsaze ombiteke mu ndagano. Nnange nnyina okuba. Omanyi agwe sifaayo gwembwa yakugulu ne bw'otabeerawo oba w'olyo batoliwo. Kati twandirinzeeko kalanzi ne Japan ne bakomawo nabo. Bebaani. Kogoro. Okumanyi olyogera nnyo oteesa nnyo n'eddoboozi lya mwanguka naye mbadde nkusaba. Tontabangulira muntu oyo. Okule bwe mba nga njogera n'abantu olekanga okuleeta obukolwa ne bukamuki. Oleeta kamuje nga ndi mukwogera n'abantu. Wama musomesa, njagala okukola endagaano. Endagaano! Nzikiriza. Omukulu wabakiriza tugende maaso. Kakati? Nzikiriza. Kuloboza. Endagaano y'omukwano n'embaga. N'embaga? N'embaga? Nga kyakabi. Mbaga? Kulika? Sajjabbi kulika? Mbaga? Otwala olumaze? Mbaga? Mbaga wandika? Kuli endagaano? Nze? Sajjabbi? Nzikiriza? Ngati wali ankase? Nga siwaliriziddwa n'akamu Sajjabbi. Tukase. Ate embaga erimu okukaka omuntu. Okukuba mukyala wange. Nakayiza. Embaga. Mpeta. Mpeta. Wabula. Siriddamu. Yadde. Okulingiza. Wabula siriddamu okusinika ebinnyo nga nningiza njekereza nga nningiza ekkubo eryambuka ewa Ssaalongo. Ate abaanoonyayoki ng'empeteru polisi bwogere. Bwogere! He, mama yeye. Wanji mama. Mama, okola ki wano? Watu usoti eno. Siyata nanyawa. Bulungi, sibira kyano. Bwogere, kye kigenda mu maaso? Ati wali tuli ku somero. Nawulidde mbuwafumbiriganye ne nnyensi. Mbu ate taata wo abadde wano. Mbu ate oli mwamulangira. Ale kaakati kulaba ne muwala wamulangira wano. Kiki ekigenda mu maaso? Tuleke mpaso. Namba tuwe mwakadde tuwe. Leka naawe. Maama ebibuuzo byabuuza bibuuza. Nze nandigambye nti tuwe mwakadde katono munnyonnyole. Ate gogo bawonze. Genda tuzeere. Saba tuwe mwakadde. Kale. Genda. Maama n'oyo tomumanyi. Nze nsinga omutegeera. Maama nsaba kutuula kwano naawe. Gundi ewokutula tulabawo. Omaaso wekuteekako switch z'amasannyalaze nti kati tuula. Ate era. Haa. Sirirabibwako. Sajjabbi. Kugulu sirika. Na kikazi kya Ssaalongo. Ekiddugavu ng'enziiziiri. Si ye maama boogera oyo. Ekinene nnyo nga kyagejja nga ndibota. Nakayiza. Okuvuma. Ate era. Okuddamu okundaba mu mimwanyi.
Jijikuru. Mumi mwani. Jijikuru. Nga nkukuta. Nkukuta. Nechikazi. Nechikazi. Eche itachinyina. Nea imukazi. Eche itachinyina. Chabo gede. Nti lwechiri davi kako. Lwebali insanga nga nkukuta. Nekireza. Mchala wange nakaiza. Mchala wange nakaiza. Ndiba muwade yo. Ewa. Ewa mulangira. Ha Awatali kuwa nanya kona. Era aba mpadde yo. Meramba mpadde yo. Mchala wange. Okufumbirwa. Mulangira. Nze yo siji sayininga. Eyo sigena kujisayininga. Sajabi to sayininga ati wato sayininga nzira yo. Ngenda kusayininga mo. Na yesi gena kuteka ko mukono. Ngwa gaide sako. Oja ati bo era boto seka anti era nja kuddayo. Sako mukono musomesa yambanze. Yambanze. Ubwo kulizo nga bunji. Ari ubwo kulizo buli abo akita muluja. Tewali mutawali. Ewa munangira afuna yo butuze. Kati musomesa obadde oteso otya. Eyo sigena kujisayininga. Ngibimbije. Kale tamale bisigira. Sako manyira. Watangadio kumkwata kwa chikuguru. Amani. Madi kugangenda kusaininga, nzi nzikiri za saininga. Wame usaininga, wato saininga. Asi jafu saininga. Musa wesa. Nakaiza. Ha, sakala. Temukambi temumari ya kisea. Agenda kusaininga. Nakaiza. Agenda diate. Ebundi ina jisaininga, wabaji saininga, tunasula wano. Nakaiza. Wabaka wajia kuzinga. Sinze nakaiza. Gwani. Musa wesa. Musa wesa. Wabaka wajia kuzimba. Kukudabiliza. Kubudahuda. Kuyamba. Na kukunga bakulisitu mchitundu chino, sayininga. Yamba yamba masikini ya Mungu, yamba masikini ya dunia. Tumesa sayininga. Saidia, mtumesa saidia mimi. Kwa rumu zori, saidia. Francis, Xavier, Buziwa. Ndeweko ni msumesa mpia? Msumesa mpia. Msumesa mpia. Yavelu waga utelevu. Yavelu waga utelevu. Ukuteleze chao. Ukuteleza uoya. Nechiboke uuma. Nechiboke kaba. Ha. Sanja biyato linda. Yes. Na weda male kugani saidi. Nero yachi. Mani nze mwandi iki. Haba fe. He he. Kati kika chako saidi. Ale ino kutaka ke chenku mwandi. Chenku mwandi. Hei. Hei. Ane ya wandi sawa bata namale. Singu wandi se buwa. Ye sanja biyato. Onde tadeko? Tateka kochi. Aliteka ko kuyiye kuyiye. Aka tugere mchana. Tugeleza. Na ikara nzini Japan tubalese. Te kuli mwana mutono. Kuba na kuli kata ina magurugego tatamdena ama kwata zungu. Banetu sa. Tira tugende. Banetu sa. Nero munange injale muri buju bat. Nanga musobola. Singa musobola de mokuya uya konna. Ye munange tatakumba. Kwa da tulinda.